kyawedde dda da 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 musajja mukuru amanyikidwa nga Wike Bender Lydia Jasmine already taken mu byaddala mpola mpola ate nga kasuku naye yasema tukukuba nti akubibwa musajja mukuru amanyikidwa nga Gravity Omotojo mpola mpola Lydia Jasmine Wike Bender taken Kenzo aliao tabitegera molo yes tabitegera molo ate nga musajja mukuru mugenda kukuba nti kutusaako musajja mukuru amanyikidwa nga Isaac Katende Kasuku ngona kola ku 90.4 Dembe FM o muziki nebi kuzimba session kogata ne msajja mukuru amanyikidwa nga Gravity Gripson wabuyo omutojo nti bali bakwesa bulabikonde ensonga lwaki bali bakwesa bulabikonde ngenda kuba nti nzikutuusaako onono osobola okuba nti ogimanya mpola mpola osobola okuba nti ogijjwa ennywale mpola mpola webula kuba nti otambula naffe webula kuba nti otwagala webula kuba nti osubscribinga n'okuba nti obeerawo okumala ebbanga lyonna nzikiriza nkwanize ku mukutu gwaffe omuganzi ogomanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanyene ddoboozi bamutantambi Jimso namanukibwe Maxud Junior webula kuba nti okola nange okutambula nange okumbeeramu ebbanga lyonna nabwe kityo nogamba nti yes n'okutambula ne Jimso wetwogerera musajja mukulu amanyikiddwa nga Wycliffe Tugume aka Wike Bender ne naba wanuka Lydia aka Lydia Jasmine na wechitio Batchmakings official elo nti naba wanuka ayanjo de omuvubu kukuva etoro ama nkidu wanga Wike Bender Wike Bender ne Lydia Jasmine baba debe ya gara na henga tebi ntubivanga yuko official juki la Lydia Jasmine na yata katakade muka wabada ya gara fikfa maika nechigana mboboli yao Lydia ya gamba nti fikia nye PCMB atenga mboboli yao nefiki nga gamba nti Lydia Jasmine obulamu wensi bomuvuga speed mpola mpola sonu lecho ebintu nivatagara ko ngaba yunio kubaila nti chibera luba donakuluwa lero Lydia asaze okumanti ayanjula Wycliffe Tugume oba Wike Bender ewa mubazaddebe eranga omukolo ogubadde gwatabo oddala yadde naye nga ataba singa obungi batandise okumanti bekengera celebrity couples zino jukira nti gyebuvuddeko mu COVID musajja mukulu amanyikiddwa nga DeAndre ne Nina Rose Kankunda Rose kugata Ojambo Andrew DeAndre ne Kankunda Rose Nina Rose background mass n'okumanti bayanjula naye nga muga nda wange ekintu bya endinga initiazi kwegamba nemomo 19 kogata Dax Katero era bagenda mu maaso n'okuba nti bakola ekintu kyekimu era it ended in tears ekibuuzo kiri nti Wike Bender ne Lydia Jasmine basobola okumalako oba nedda kubanga yes bwotunulira Wike Bender aze Julie yagenda mu maaso Wike Bender by the way abadde musajja mufumbo naye mutala we amanyikiddwa nga Julie yagenda mu maaso n'okuba nti anoba n'anobera ddala ebya ddala nasigaza mchala mkulu amanyikidwa nga Lydia Jasmine. Lydia Jasmine nono na ye abadde n'ebizibu ebyenjawulo nti botunulira abadde kewa Kenzo Kenzo ekintu nekigaana era nga Lydia yasobola okuba nti akitamisa Kampala naye nakwata mukaawo ekintu nekigaana now the question is abadde wafikire ekintu kiganye now the question is Wike Bender anasobola okumaintaininga mchala mkulu amanyikidwa nga Lydia Jasmine. Jukira recently Lydia Jasmine signed under Mpaka Records. Abasinga batunulira nti bano boli yao bagenze mukwanjula just because bali nti bagala okuyisawo nti enzo kubera nga start because wetuogera msajja mkulu amanyikidwa nga Wike Bender agenze mu maso agenda mu maso n'okuba nti alanga album ye boli yao abantu abasinga obungi bagamba nti ayagala kosa Lydia Jasmine okuba nti yao ba promoting the album ebintu iba bya mukwano ebisele bisinga obuyimba we kuba kugera maso n'okuba nti bukwata n'okubeera nti bwatabu nga abuyimba naddala abuyimba nga alimu mukwano so n'olwekyo abantu batunulidde album eyo mpola mpola okusubira okuba nti obaoliyawo Wike Bender agezaako okuba nti bavaya ne Lydia Jasmine promoting the album which is okay if that is true and if it is true betwalidde byaddala then
nacho cha amani kubanga ate at the end of the day muntu inofuna yoko muntu nga ateke romino gokula na bitibi yoli ebyadala ebitufu then nosoro kumanti ofuka wa tabo dala nosoro kumanti ochema nyamu sanja wanga manikidwa nga hidi samsuza kenzo mpewe mfuwa atalina baby ya denomu yes ya denomu awo tuveo mpola mpola msobole kutuwa lako kubikonde vya gravito muntu jine kasuku waliwo jukira omwezi gwali gwa 2014 munama wulira manyikidwa nga kasuku ya kubi ba musanja mkuru amanyikidwa nga Edilisa Msuza Kenzo ebisere ebyo 2014 I think twali ku laughter zao nga nga musanja mkuru amanyikidwa nga Kenzo agenda mu concert amanyikidwa nga Dagala ya Hotel Africana kasuku yavayo na pininga Edilisa Msuza Kenzo okuvayo ku sasula radios ezenjawulu obutazanya music eyali wa Bloodway obachali wamanikidwa nga Starboss Big Eye wanono Kenzo ya nyiga yabuza kasuku na musasuli yako waanda bako kasuku na mugamba ye nakulaba ngokwata sente wazita ku Star TV nga wendine nkulaba tuina chogamba bantu wageda mumaso no kubantu obikola so echo nchigwa nile kuwe vikonde eliadala elanga kasuku ya sauro kubanti afuna primo ye ya soka mkenzo Edilisa Msuza ya mkula mprimo namba najifuga mwa kubanga Kenzo ya musasuli ya darasente mpitilivu mstatement zezimwezo tuwa uli yako nga gravita gina mchivulu chenti ya tuki ya musajia mkulu wa manikidua nga sendi okubanti kasuku wa mkulela PR ya konsati okubanti vila successful na mutuma ndi ya mkube vikonde mweye 1 million mweye 1 million 1 million ya kubiyo mtuwe vikonde kasuku na agana gravity no yomu kubantu hawa kula stanti haweva machi stanti zezi singa bazigua muma angu zivu zaavu za nyo sonu lecho ya galo kusasula kasuku akakade kalamba kesente nga kaisa musendi sendi na atuma gravity mtu jina mugamba antigenda wetu kile kasuku ulave chagendo kugamba kasuku etindu chia gana now etinuzo chiri inti wachi gravity yali ayagala kusasa sendo kuba kasuku muganda wange it is because yali ayagala kulanga concert ze banji bana maulile naba yimbi bagina masu nukula stunt elanga visele visinga bayi kubamu na ebikonde boli yao visele visinga bana maulile tetute abayimbi tebategera mulimo gwaba kritiki neba na maulile aba na maulile bagina masu nukula tebaba reporti na Kevin tuwe nja uru ate bo neba nyega imu sometimes tebibira bitufu imu mbira bitufu according to information yezimu na inga ate omutaina kumanya nti omulimo gwego star aina kwe isatia aina kubira atia. So if said ebisinga waliwo olutalo wakati wabanna maulire be Uganda if said byinji n'abayimbi olutalo welulirwa amanyi at times bagano kwe kuba ebikondo okwetingana abalala bachikola okumanti oboli yao bagala okwisawo ebyabwe yes nti kankube kasuku no promoting concert yange kankube kasuku promoting oluimba lwange gravity kankube nkole erinya something like that ndamu na maulire omwama nkinwa ngao de munachagwe yagenda nga mu maso no kubanti agamba abayimbi bankubye naye kati bamukubye nga yekusa yakanga ayagala kufuna attention so abamu bagala attention abamu bebera ko nembera so gravity yali yagala kusabula kasuku nga gamba ntinze kankusabule nkuwaka kadde oboli yao nze chivulu cha nchigene maso no kubanti chikola noko tuunda kasuku na gamba tineda sebo siri punching baga otobo kufuna yo punching baga wofuna yo mtu omulala lwachi nze kwa yagalo kuba ero oboli yao konsati yo egene maso no kubanti kola aso ye Uganda wetu se nti abantu baino kola maulile mumbera yona oba nunji oba ambi dala baino kubanti bakola amaulile biebio na inga tenge na kujukizako lidia Jasmine Nekenzo chagwa Lidia Jasmine benda chwe derero beyanjute erango mkulu gubade guamanyi chibuzo chiri nti Lidia Jasmine ne wake benda omukwano gwabwe guna lastinga forever oba bitigana agenda mu maaso okubanti obikuliriza bineno olonno sokobere nti ofuna information entufu we kubyamu ne kutochi nti kapo yawa no ababiri yawe bena ne lidi ekolo batekola bwe bange ekola katulinde kubana chocolate babes
tulinde kubana abaddala tulabe abana ba wake bender denga lidia tanaba kubanti azala wake ainayo atusubide kula kumana wake bender ne lidia jasmine ila tulinda baga mati kongsi bachaliba nge bambi mwele kubanti unakulumunu tuka komulindwa noku ya galevi ya dala because true love is rare true love is rare ilanga bojifuna nga weba sanga mukama biebio bampita rich boya maksudi dijuni ya ntambi jimso weba kubanti utambula nange ngena kusabo subscribe inge olono suru kubanti ofuna information ingaba ino kubanti etambula mpola mpola 24/7 tukutusa kamoli la genja ulo subscribe inga tusuru kubanti ugenda fena mpola mpola bye bye.